omuwendo gw'abawala abali mu myaka emimpimpi Hajjati abanoonya abaana ensangi zino nga babuzi gweyongedde kiva kwebyo ebirwadde ebyakabootongo kirungi nnyo ky'ombuuzizza era kinsanyusizza nnyo kubanga tujjukire nnyo ku gye tuvudde yonna nga nzijja nnyinyonnyola ku nsonga ezo nti gw'omuwala atulaba essaawa eno olaba bw'olemeddwa okuzaala si muwala yekka n'abakyala bangi ng'essaawa eno ayagala okuddamu okuzaala naye nga tekikola ki tekikyasoboka naye gw'omuwala ng'obadde oyagala okuzaala olaba w'oluzinga omukisa gwo ogw'obufumbo olw'okuba omwana nti abuze mmaka naye ng'ate kize lwa birwadde ebyenjawulo ebikutawaanya ebikumazeeko emirembe okuba nti ozibikidde enseke nti okuba nti olumizibwa mu lubuto okuba nti olina ebizimba mu lubuto so ng'ate ekubijjanjaba kyo kyangu nnyo ng'obadde otuukiridde Hajjati Masituula ebizimba ebyo Hajjati biba bitya ebizimba ebyo bizibu bya kunnyonnyola nnyo essaawa eno kujjako olinga situse najja ewange ne munnyonnyola nti ekizimba tojja kisanga nga kiri munda mu nseko oba ku nnabaana nga kizimbye nga bbaaluuni abamu bwe bakirowooza nti Hajjati bw'onompa eddagala ekizimba ekyo n'endinywa kinaayabikira muli kinaakola kitya ekizimba ekyo kibanga bw'onoolaba ekibumba oba ekintu ekinyamanyama nti eddagala lyange bwe mandi kuwadde likikubaakuba oba likigoya nekigenda nga kikendeera era bwe tuba tugenze mu nsonga zaffe ez'ekikyala tutera okulaba nti oba ofuluma ebitolo ba crots ez'omusaayi naye nga zivudde ku biki ku bizimba biri n'oba ng'obeera bulungi saagala gwe muwala ali eyo olemesebwe kuzaala oba obulwa omukisa gw'obufumbo olw'okuba nti olina ebizimba oba olw'okuba nti tozaala kubanga kati abasajja b'ennaku zino bo bazibu nnyo anti obeerayo emyezi ena bw'alaba nga tofuna lubuto ng'akugoba nti tambula okole ki onviire olaba omukisa gwo ogw'obufumbo ogwononekeraawo ani anaakuwasa bagenda okunoonyerezaako nti ekyamudibya yalemwa okukola ki okuzaala kale kiba kirungi nnyo tusobole okufuna eddagala eryo erituyamba mu bintu eby'enjawulo nti embeera nnyingi nnyo esobola okulemesa omukyala okuzaala naye ng'eddagala ddyo weeriri oba embeera nnyingi nnyo ebuza omukisa gw'omuntu mu ngeri ez'enjawulo kubanga oyinza okubulwa omukisa gwo ogw'okwagalibwa naye nga lwaki oliko endwadde sikiini yo yonna nfu n'ogamba nti bandoga so nga toli muloge omuntu akutunulako naojjudde ebitututu emimwa gyamyuka enkovu zikulikuli n'ogw'omukisa gwo n'ogufiirwa ogw'obutaagalibwa nga tewali akwagala weetakula wenna ofuumuukako eva ku mubiri ani anaakwagala olaba woogamba nti omukisa gwange gwambulako n'otandika okugenda mu bajjajja mbwe okuba ensaasi zitagenda kukuyamba kale kiba kirungi nnyo ffenna tube nga tujjumbira eddagala lyaffe lino ery'ekinnansi kubanga eddagala lyaffe lino ery'ekinnansi ekisookera ddala teriina kakwakkulizo konna ekyokubiri teriina side effect oba obulabe ntiwanyweddwa overdose eri obulamu bw'omuntu ekitegeeza nti eddagala lyaffe oba olikozesezza oba ku kintu ekirinakyo ekintu ekyaffe ekyatuweebwa allah subhanahu wataala naaba nga atusiza eddagala eryo ne tuba nga tulikozesa munakyo green nga bwe riri kubanga sijja kugamba nti eddagala lyange bwe ndifuna ate nja ddikolamu kino nakino no we nfuna eddagala lyange nga bwe ndijje ku ttale ndireeta ndisekula ndifumba ng'olaba nenkuwa noonywa n'owona ebirwadde eby'enjawulo naye eddagala eryo katugambe engeri ebizimba Hajjati ondabawo enjawulo mu bbanga ki kubanga nze mbadde n'ebizimba okumala ebbanga nfunye obuweerero ngenze wa Hajjati Masituula obuweerero mbufuna mu bbanga ki ebizimba ebyo biba byanjawulo olw'ensonga nti bagenda ne bakebera ebizimba ebyo naddala malwaliro gaffe amanene abalina ebyuma naye nga byanjawulo wabaawo ebizimba ebiri mu nnabaana ne wabaawo ebizimba ebiri ku nseke ne wabaawo ate ebiba ne kungulu ku nnabaana naye ng'ate ebizimba ebyo bisiŋŋana mu sayizi waliwo sayizi ennene ennyo ne bagamba nti ekizimba kimejeringa kilo ssatu naye nga kiri mu muntu takimanyi ate olina bamugamba nti bwakatandika butojjera butojjezi obwo biba byanjawulo so eddagala eryo
Oluusi oyinza dinywerako ng'omwezi gumu n'ekitundu okukka wansi mu wiikisi bbiri mwezi gumu kisinziira ebizimba by'omuntu bwe biba byenkana. Era lyerizibukula n'enseke? Waliwo ebizimba ebimu nga bibadde bitudde ku nseke. Newesanga nti biremesa enseko okweggulira obulungi ne ziba nga zibrokinga. So bw'oggyamu ebizimba ebyo, enseke ezo ziba ziggulira bulungi. Ate si bizimba byokka nti byebi unblocking enseke. Naye n'okuba nti nno periodizizombi omukyala waba agenda mu nsonga, tagenda mu bulungi, alumizibwa muli mu lubuto. Era ekyo nakyo kireeta enseke z'okuba nti ziggalira abamu obuseke bwabwe nga butono. Kwegamba nga bw'onoolaba akantu ka peni kali ak'omunda akatimu ke kalinga akaseke kaffe. Kati nga bw'onoolaba inki oli n'asaanuukiramu nga inki takyasobola kufuluma kuwandiika. Lwe luseke nti ebisaayi biri we byonoonekeramu. Oba tokyasobola kugenda mu periods, abamu ng'ogenda mu ng'olumizibwa, abamu nga tosobola nakufuna lubuto oba ozaala omwana. Kale omukisa omulungi nti Hajjati Masituula wendi. Bw'oba olina obuzibu obufaananako bwe butyo, oli wa ddembe okujja ewange emakindye ne nsobola okuyamba. Hajjati, ate abaami? Kya mukisa mulungi naye nammwe abaami. Temweyibaala ku birwadde ebyo oba emikisa gyammwe. Gw'omwami nawe emikisa gyo gifiira ku lutindo lutono nnyo. Nti waliwo abaami abamu abatazaala, ne mubaamu abaami abamu ababuliddwa amaanyi. Okiraba w'owasa omukyala embaga oyonoonye ssente zo naye ng'amaanyi toyina. Omukisa gw'olwo oguba tegufudde olwo ssente zonna z'oba ospendings oba tofiiriddwa. Olaba bwe bakwogerako ku kyalo nti omwami oyo tamalaako n'akuleetedde omwana we naye n'amuzzaayo n'ogamba nti ebisiraani by'olina bisufu naye nga omukisa gw'owennyininnyini gw'ogwekota okugerera. N'olaba nti nno bakwogerako bwogezi ku kyalo nti omwami waawo olaba makooti n'abantu bamanyi okubyogera nti olaba makooti. Kale ekyenjawulo kye nnina nti Hajjati Masituula gw'omwami ate nsobola okuyamba baaba mu mbeera gy'oba olimu yonna nti siina maanyi ga kisajja ne mba nga nkuwa eddagala nti gakendedde kubanga mulimu n'abaami abamu abatazaala. Olaba wawasa abakyala mukaaga nga bonna tebazaala ate nebagende wanneyiba nebazaala. Gwafubutula agenda eyesumatula ekigere n'atambula n'agenda nga ye azaala. Manya omwami nti naawe enkwaso zo oluusi ziba nnafu oba nga ntono. Kiba kirungi nojja noonywa ku ddagala erye eryongerako ku nkwaso zo n'oba nga naawe omwami osobola okuzaala. Nammwe abaami era bambi mulina emikisa gyammwe egifiira waki wangi nnyo. Kiba kyetaaga mujjeke Hajjati mumanye ebintu bitambula bitya nti omwami waaba agenze mu kisaawe alina okusambira omupiira eddakiika mmeka. Dakiika 45 oba ssaawa nnamba okusinga lw'onoogenda dakiika 2 oba dakiika emu n'oba nga owejjawejja buwezi weze. Kale mmwe abaami nammwe mufube nnyo oba nammwe abakyala nti mufube nnyo okulaba nti babba bammwe mubateekamu embeera ennungi ey'okuba nti bakozesa eddagala. Abaami ebiseera ebisinga baba bakola nnyo oba tebaba na budde. Ate omukyala yayinza okumanya ennyo? Yayinza okumanya kye ekibabonyaabonya. Naye mukyala fuba nnyo okubiriza omwami yaakwate ssente azikuwe gw'ate ojja omukole ki omunonera eddagala ewa Hajjati. Bw'oba tosobodde kumunonera nabagamba nti mwami weeraganza abantu bange abamu abali okumpi saagala bakaluubiriza nti nsobola okubaweereza eddagala wonna w'abaali ankubira akasimu ne mba nga muweereza eddagala yenna w'abaali mu ofiisi taga okuvaawo kubanga bannange nga bwenze njogera ku kigambo omukisa nti w'ositukiddewo okujja ewa Hajjati ogula eddagala boosi wo waayingirira olaba emikisa gy'ogitetegana nti ate nadde ngenze kunona ddagala. Kale kiba kirungi obeere nga ebintu byaffe byonna obikuumira wamu omukisa gwaffe mulungi n'obulamu bwaffe buki bulungi era naawe alaakinga omukisa eddagala libawo eki weeriri. Kiba kirungi ojjeyo osobole okufuna eddagala eryo. Tekisoboka kubeera nga sirina ndwadde naye ate nga sirina mukisa? Kisoboka kubanga mulimu emikisa egimu emizaale ate ne mbaamu n'emikisa egyaffe egy'oku nsi egya bulijjo n'oyinza okuba nga tolina bulwadde naye ng'omukisa ate tolina. Kati oyo Hajjati tumusobola muyamba tumuyamba? Ekyogo nkiyina kubanga mu baana abato nkiyita kyogero. Ekyogero ekyo sisuubira nti mwami weerage waffe wano mu Buganda kati kigaziye n'okugaziwa nti omwana yazaalwanga ne batamunaaza kyogero. Ekyogero ekyo tekyabeeranga kyakwejalabya. Abamu balowoozanga nti omwana baba bamukola lususu bw'aba yazaalibwa nga ayina olususu olubi
nedda ekyogero ekyo kibaamu ebintu bingi kubanga mwami weeragandooza olaba omwana omuto mwebaamu n'akasoggo ke bamutonnyezaako mu kamwa amatondo ng'abiri tebiba byakweragoba nti byassanyu wabula bibeera biri emikisa gyaffe mwana abenga buli gw'oyogera naye akkiriza bukkiriza ng'asobola okukolera ekyo ky'oyagala naye ekyogo ekyo kati omuntu omukulu ye afuna kyogo ekyogo ekyo ky'omukisa n'ofuna okwagalibwa okuweebwa n'ow'emyaka enkaaga ayinza okujja n'ow'emyaka enkaaga ajja n'afuna ekyogo ekiba kiri kyamuyitako ate ojja n'ofuna ekyogo ekyo eky'omukisa n'oyagalibwa n'oweebwa n'obeera ng'ojjajjattwa bannanga abaami mwagala nnyo okwagalibwa abakyala funa ekyogo eky'omukisa abakyala muli mu maka mudibye muli mu bakadde bammwe mudibye temufuna kyogo kya mukisa jangu Hajjati Masituula nkuwa ekyogo anti abamu bagamba nti Hajjati oli Hajjati gogaba omukisa nze sigaba mukisa wabula eddagala ly'enkuwa ly'ery'omukisa ndinoonya ku nsiko n'endigatta n'endigatta gw'olinaaba n'ofuna omukisa Hajjati esebo ennaku zino abantu baagala nnyo okubeera ne figa kubanga abamu balowooza nti bwagejja ennyo kimufiiriza omukisa ogw'ebintu bingi nnyo mirimu oba n'obufumbo n'ebirala kisoboka eddagala ly'ekinnansi okumuyambako omuntu ngo kisobokera ddala mwami weeraga eddagala lyaffe lino ery'ekinnansi okusobola okukola figa y'omuntu kubanga bannange eddagala erya figa lyo ndiyina ate sijja kwewaana bwewaanyi naye gwe yandyagadde okukendeeza ku mubiri gwo kyetaaga ojje ewange oba yandyagadde okweyongerako banaye mwami weeraga mulimu abantu abamu ng'alabika bubi ng'ate teyandirabise bubi ng'omukyala n'omusanga ng'emisuwa gimwetimbye imagine omukyala ng'emisuwa alinga omusituzi w'obuzito omukubi wa bulook naye nga yenna emisuwa gimwetimbye lwaki nti olw'okuba ennyama yeeba ntono kuno ku lususu so bw'aba ayagala okwongerako ku mubiri gwe eddagala ery'okwongerako ku mubiri ndiina n'oyo eyandyetaze okukogga era eddagala erikoza ndiina gw'aba n'obuzibu obwo obufaanana bwe butyo ng'embeera zo oli mutono nnyo olabika bubi jangu ofuna eddagala kubanga nze mwami weeraga nina eddagala ly'empita body building medicine ng'eddagala eryo terisosola mukyala terisosola mwami wadde n'omwana omuto nga ddyo lizimba mubiri kimanye nti mulimu n'abantu abamu ng'alina omwana we naye ng'akaana ke kalabika bubi akanya kagulira byakulya oluusi tekalina apetaiti naye nga bambi ate w'oba okawaddeko ku ddagala eryo likazimba omubiri kasobola okulabika obulungi nammwe abaami bwe mutyo mulimu abaami abamu nga mu butuufu mutono nnyo alina sente ze naye nga omubiri tegweyongerako nga so yandyagadde afune ekigerogero nsobola okuwa eddagala okusinziira ku kigero ky'oba oyagadde Hajjati nyinza okuba nze nga saagala kukogga ng'obunene obwange mbwagalirawo naye nga njagala kuzigula akasusu olususu eddagala eryo ndiyina bulungi nnyo erisobola okuzigula akasusuko kwegamba erikunyiriza kubanga mulimu abantu abamu olususu omukazi ne bwe yayimba nti olususu terukuumika naye nga mulimu abantu abamu ng'olususu luliko embalabe lwe luliko binamusuna lwe luliko bino bye beetakula kwegamba nga lwonna lusiiwuufu luvaako nevvu jangu ewa Hajjati Masituula nkuyambe ku lususu lwo bw'oba olulina nga lulabika bubi kubanga mulimu n'enswe ezimu bano abalina oluwumu nga luwunya abantu abamu edda ekyo kyaviira ddala dda mu bujjajjaffe nti bw'obeera n'olususu oluwumu ne lukutambula ne lukutuuka wansi mu bitundu bye eby'ekyama of course olina kuwunya naye abantu tebakyakitwala ng'ensonga oluwumu lutambula ne lutambula alutunuulidde ekifo ky'okujja ewa Hajjati Masituula bamugoba ku mikolo awunya olw'oluwumu kale kiba kirungi ojje naawe ofune eddagala kiki ekibaseeza eddagala ly'ekinnansi Hajjati Mwami weeraga ekituseeza eddagala ly'ekinnansi kankugambe nti olw'okuba nti eddagala lyaffe liri ku mutindo gwalyo oba bukugu bwe butuseeza eddagala lyaffe ery'ekinnansi okusinziira ku kunoonyereza kwaffe kale n'olw'ensonga eyo ky'ova osanga nti nno buli kipande kiriko Hajjati Masituula kiriko nti Hajjati Masituula Herbal Research
clinic. Timuno onyereza. No onyereza nyo. Buli kantu nkwata akalandira nenka no onyereza ako. Na buli kimu. Kale ekisinga okwo ekyo kyonna kyonna. Nkubira ku simu gwa ndaba. Ombuuza ekyo kyonna kye wandyagadde okumanya. Oba okuleetera eddagala lyo wonna w'oba oli. Essimu yange ya MTN. Eri 0 7 7 3 3 3 3. Gwaline ya waridi. Eri 0 7 0 1 4 0 0 4 2. Gwaine ya Airtel kuba ku 0 7 5 1 3 3 3. Tusinkane makindye buli lunaku mbaawo wiki yonna. Kale gwe sawa yonna weyagalira nkubira ya kubanga nkuyamba ku program eddagala lya Jjajja ery'omulundi guno. Hajjati Masituula ayogedde ku mukisa n'agamba nti gwe alina endwadde ez'olubeerera n'omukisa tojja kuba nagwo. Nange nkugamba nti naawe tonaaba mazzi nga makalu meereere. Teekamu waakiri omwetango, teekamu waakiri ebbombo, teekamu waakiri olweza, oba eddagala lyonna lyonna lisobola naawe okuleetera omukisa kubanga era litta n'endwadde nnyingi. Ebirala bingi Hajjati Masituula byayogeddeko gyebiri mu mukogo gwaffe ogwa Jjajja w'abaana ogwa buli lwakuna. Era togusubwa. Nze John Weraga, tusisinkane omulundi omulala.